ngero bukuba kubya amasasi agamutiddewo ombaka gubayita Honorable Chausi Ongondo yakubiddwa amasasi akawungeza akaise mu kibuga ekiyitibwa Nairobi. Apolisi mu kaseera kano mu kibuga ekiyitibwa Nairobi etandise okuba nti yanoonyereza kwani asse abadde omubaka mu palamenti y'eggwanga eryo eriyitibwa erya Kenya. Okusinziira nno ku NPS National Police Service y'eggwanga erya Kenya bagamba nti akawungeza essaawa ng'emu n'ekitundu olunaku olwise ekkubo lye bayita Ngongo Road okuliraana City Mochare ku roundabout yabadde ali ku Kitaala nga kisoma Red n'asooka n'apaakinga abasajja babiri kwe kuva eri nga batambulira ku pikipiki ne bamukuba amasasi agagenze maaso n'okuleka nti gamusa badde akiika ekitundu ekiyitibwa Kaspool munda mu ggwanga eryo eriyitibwa erya Kenya. Kakati okunoonyereza kugenze maaso n'okulabika nti oba oliawo akutandise. Omwogezi wa poliisi munda mu ggwanga erya Kenya gwe bayita Muchiri Nyaga abwati akakasizza okufa kw'omubaka ono akubiddwa amasasi munda mu ggwanga eryo eriyitibwa erya Kenya. Badde memba ow'ekibiina ekya ODM Orange Democratic Movement ekya Raila Odinga yasooka okulondebwa mu palamenti y'eggwanga erya Kenya omwaka gwa 2017 naddamu n'alondebwa mu mwaka ogwa 2022 n'asavingako ku Departmental Committee on Blue Economy and Irrigation munda mu ggwanga eryo eriyitibwa erya Kenya. Akati kigamu okuba nti ono abadde abakulu bategeeza ddanga baliwo abagenda maaso n'okuleka nti oba oliawo bamutambulirako nga baagala okuba nti bamuta akadde kano kennyini. Embeera bwetyo bweri nenga mpaka palamenti y'eggwanga erya Kenya abaseddekezi bamukomeredde ebyasi ebimujje mu budde gwanga ku gwanga katulaba abahuuthi bagamba